ekiddako nsaba tube bakkakkamu okitegeera tube bakkakkamu tukwatagane step by step kino kyekisooka kakati obadde okyaŋŋamba Mibra nti mukwano gwo temwina mu mbeera ndala yonna temwina mwami Mibra omanyi waabeera ewuwe simanyiyo tomanyiyo okakasa kati tuve mu byokusaaga tudde mu mazima mwami Mibra omuyita otya oba ye yannimbi naliko awantu awamu nenkulaba ne mwami Mibra nga muli because kyemmanyi ewa mwami Mibra omanyiyo bulungi era ogendayo katwaki ogamba tomanyiyo obimanyi otya mbimanyi ntya mbadde njagala tukozesa amazima obimanyi otya mbimanyi mwami Mibra mumanyi omumanyi ngani nze mukwano gwange just okitegedde mukwano gwange kati yeyakutumye ondeetewa si ye yantumye naye kati nga nze mukwano gwe tulina embeera gye twagala tutuukeko tutegeeragane gwe ogamba Mibra mukwano gwo nga bwali mukwano gwange naye ate ffe abali kusaidia ffe tumanyi oli mukyala waffe kituufu si kituufu akutumye ondeete wano si yantumye si yantumye nedda kyenjagala okubuuza yakugambye ondeete wano si yaŋŋambye kino kinkutteko actually muinako n'oluganda kati twagala teri luganda lwomuyinako okusinziira embuuza gyombuuzizzaamu ongambye tukkakane tubibuuze mpola wano gwe yampise obadde ompita ku lulwo ennyabo nze yakuyise okiwulira naye ate kati ate wombuuza biri gwe omanyi nti mukwano gwo okiwulira era ombumbuuzizza ne nkugamba mumumanyi naye ate woogamba nti mukwano gwo nze mbadde simanyi nti mukwano gwo kitegeeza mulina bye mwayogerezeganyizza tetulina bye twayogerezeganyizza nga bwogamba n'olyoka ompita wano nedda nnyabo kitegeeza oyina ensonga yo nina ensonga yange kikyo kituufu era nga njagala tugimanye olunaku olwaleero eriwa mwami Mibra kiki ekigenda kale kati njagala ombuulira amazima saagala kale kati byo byokwebuzabuza tubivuddemu tukoze eki kiki ekigenda maaso wakati wa Mibra anti kati olaba obuzibu bw'osoose tombuulidde kiki okiwulira wabula ontandise simanyi Mibra ate nenkubuuza wamulaba otya nti ate mukwano gwange ate mukwano gwange kati njagala ombuulira omukwano mwagufuna mutya ye mama nyabo wanje mama omukwano mwagufuna mutya Mibra Mibra oyo twasomako naye mukwano gwange wadde myaka nga 10 gye mmaze nga mumanyi era abantu bonna babadde atambula nabo bonna mbamanyi era essaawa zino nze mmanyi gwe mukyala gwalina era waliwo olumu twasinkanako ku mukolo gwe wajja naye kati oli mukwegana nti oli mukwano gwo era natwanjulira gaffe mikwano gye nti oli mukyala si kyekyo kati olwo kambuuze ekyo mukummanya wammanya nkitegedde naye we wabadde ompita Mibra ayinako kyamanyi oba nedda Mibra ekyamazima kale twogeze amanyi lwaki amanyi watuukidde okumanya kati nga nze mukwano gwe yankaabira nagamba Stella mukyala Sharifa oyo nga mwagala naye ndaba mukyala Sharifa takola ki tandiiko buli kimu yagamba buli kimu akikoledde buli kimu kimukoledde kyeyeetaaga naye kati muli myaka emeka yagamba muli myaka 4 kyesimanyi oba kituufu ogenda kumbulira gwe saidiyo mbu muli myaka 4 naye relationship tekula nga wakugamba myaka 4 nga ndi wuwe nga toli wuwe obeera wuwo kyesimanyi oba obeera wammwe oba obeera mu nnyumba yo nakyo ogenda kukimbuulirako olunaku olwaleero kati
ye nga kyagala okumanya omwagala oba tomwagala ye bw'oba omwagala lwaki tokkiriza ne mutandika okubeera mwenna kiki kyoyagala gweyogera kyoyagala yajja kukikola kuba ye buli lwakyogerako ekyokubeera mwenna gwe tokutula tomugamba mazima kugamba bugambi ndijja ogwo ne gugwako n'omulala kaakati ekiriwo kyekiki oli mwetegefu okubeera naye nga mukyala we oba ebyabiveeko tunoonye ekirala era bw'oba ng'omwagala ku mutima kiki ekigganya ekyo akikole bwewabaawo nsobi ki agitereeze kuba ye agamba akwagala nga mukyala we akwagala naye gwe takutegeera bulungi yensonga eriwo yeeyo tontunuulira bubi nze tontunuulira bubi ensonga eriwo maama ye takubuulira nsonga lwaki siri naye kwejja emyaka ena tambuulira era singa agimbuulira saalikoze ki singa agimanyi twalibadde tetuli wano saawe ekikulu olaba obuzibu obuliwo mubaagala naye ayinza okwewaana neyeewaana nga ye naye ng'ate nze amanyi kiki gwamanyi ebyomunda webale nnyo gw'omulaba bulabi omumanyi just nga mukwano gwo naye nga nze amumanyi embeera ze buli kimu kati okkiriza nti mwami wo mulina kye muliko tuoke tukkiriziganyaawo kuba twakomye ogamba mukwano gwo waliwo ekiriwo ekibagatta wanje nzikiriza nnyo okkiriza webale nnyo awo tugenda tambula bulungi nnyo nyini ddala kati leero njagala otubuulira amazima mwami Ibra omwagala tomwagala oba omwagala lwaki temujja ne mutandika okubeera mwenna buli omu bw'abeera eri n'omulala n'abeera eri paka ddi okwagala tebakukaka